Kubanga timu ya senga tujira vivade mpanguzi. Echa. Atu setting ite timu jetugezo kusamba na yo. Hmm? Ngerite sambi kana yo. Aha. Kwa main timu ndi captain ya vade wanyama. Eh. Makumba vade asamba na mamsamfu. Bana. Kuminemu vade mtuwe wa fengarubo. Eh. Niluga manewe katuyungule timu etawe na. Eruwa. Tuyungula Professor Seka mwana ingira mugoro. Aha. Sezinyo na samba namba 5. Eh. Nabuto na jamu namba 11. Eh. Pira nejitalika. Aha. Baso se tutu wala msoga atije gwanyumira. Aha. Na haba wakizaba njijevali. Batia. Utu se msoga ntubuza kwa wanuwe wa. Nemanga tia umaga maga. Nemanga maga vijiko we mpombo nesowani nemiraba. Aha. Nemanga katumutu ongela wate ugenda kariro msoga. Nemaga kola yo chindi center mono bulijabe wanila konti tuli ya mbale ngule. Mm. Ya deyo katige ya swali na. Jamela! Hey kariro! Banani! Tugenzo tuka yonga center mune yali campaign manager we. Hey! Senda, senda gala. Hey! Ngabari mbule mbwe. Hey! Munambe! Hey! Nemaga nti mumanyi. Banu tuino batu waraganya. Hey! Center mune senda gala. Rubale siri baba utule na mayumba. Senga na atubuza. Atia. Timwani mwuri deko kwa ito mano wente. Aha, kumwe. Nembaga mwuri ya bulijo. Ngayani. Kakoza. Najia koza senda gala utamuleka kuchaharu jeka toke. Aha. Kurumaza mkoza nempito mwano umula lata wina. Ani. Owenga bilubega. Hey. Natani kutubegira. Aha. Aune tutani kutambulu urugendo lutufu. Hmm. Tumande bala watu sikatira. Nemaga neta. Muino tambule vina nyuma vinyume. Hmm. Mugenda tambula muduke, mutambule muduke. Hmm. Nebatu seti nga netuduke misinde. Mm-hmm. Okakana nga tuwe yonge deyo. Hmm. Nga tulikarama tenda akasingo kuyaya nilobuli omu. Hmm. Enalia nina mele wali mpengelwe. Hey. Tumande tuchari enalia nina mele. Hmm. Yonuga mugendeke wa isi mayuni. Oh. Tutuse wa isi mayuni. Netusango mslamu. Ani. Budala. Na bakwela chwe budala. Naruka mumany. Eh. Epeke ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngeliwano. Uwa. Ani kwa tukamba mchere bucheze, mchere bucheze. Kwane kwa kakera wetu ti. Nebaruka kati muduke. Aha. Kasujuru vinga baita. Uwa. Hebu sujuu. Aya ya. Tukwane kwa katoke hebu sujuu tuwe jirisa nge chigote ntula. Nezire to mwombe jana mamonde. Oyo mumu koze mutia. Lumone ya tulemi muna amuli ye chenguru. Tumare tucharoza ti. Chichechi wale meseza lumu. Oh mama. Tate nananeka keto uomu tima. Bari nga ntono na guava. Ntono wazimera nubu wa mwibuluma. Era tumare tucharoza tunakoma. Narugamba mwe. Hey. We mwachande wanumu ino kumanya tifetuli webu shame. Aha. Tu ino bage sisa mgeneko mtau nyekulo yebu tambara. Eriwa. Mubulo. Akaroko tukali de baba. Yeah. Areka nakabadeke ishabwe. Eh. Hey. Obedde ambuza tata ne senga. Uh-huh. Lino ni ishabwe nibanga ni yedio. Mm. Ne nkona. Yeah. Ne nkona. Uh-huh. Pagani ngenzo kulira. Hey. Nga atene President Museveni ateke de ku mukoro guno. Hey. Nga tukubire simu mu dio. Nga alida. Erwa kitula. Ha. Aruka mwangwe rwa kitula ne muganda president. Ne bobo yakalenye bibinza kujabwa kitula. Onono wanyama chewaga. Eh. Kwachiri batuchuse mba tutwale nkoko njeru. Aha. Etuduke nkoko njeru mu town wakati. Mm. Ono mwana mto wange Edison watandise kwenda bidogo wa lero. Eh. Okimanyi nto yo mwana yabulako katono okulyo gwauli. Lwaki? Ate era n'akakiiko k'ebyokulonda kamuwadde omulimu. Katya. Ogw'okusunsulamu abaneesimbanga wo. Iita. Asunsudde enkoko magumba gaddeyo n'ennyama ng'egenda. Magumba ga ng'asunsula busunsuzi. Hey. Tumane nolowooza nti anaakomawo. Edisoni gw'ogamba. Hey. N'enkoko nkulu n'aginyigira. N'agibuuza kw'enkoko nkulu ebadde tennamuddamu n'agimeketa. Nezo okuvaayo hey. Nga nange neebuuza. Nti ate enkoko enkulu bulijjo tesobola kwetambuza basitula nsitule. Ate nange kanyinyonyola. Kubanga ne gye tulaba etambula n'ebiwo waakiro ng'enkoko ento. Eri enkoko nkulu bagisokodde mu byenda nina kati obukulu bwayo bugivaawo nga tesobola na kwetambuza. Kati ento mugireseyo mu nyumba. Gwegenda obuzaabe nabweru mu kibwa zone. Nti ddala wasigaddewo wanyama oba magumba bagenda kwawulira. Kitegeeza magumba yasigala. Magumba ali mu kibwa. Era kakati agenze wajjajja kumeketa. Naye munnange komera nabuto ye baba bwe mwakwasizza ebyokugalira abasibe abagalidde. Agambye abasibe bonna ne banaalajja nanga sejjirinya ajja bata ekiro ky'olwaleero oba bamwe abateekera olunaku. Mukulu taata. Naye ate akuba ekkomera baligaliddemu omwana atabadde mu misango.
omwana wefumbe naku anti awoza chimu basibide bwerere nja kulingiza ko wachiri mitayimbwa kati bwulira naku nga tuyita ayita mwe tota wano manya nti obusungu bwe bumukutte kuba talina musango kola boti mukubuka era naku abayita tota wana otulengeze bwakasujja ebusujja yewali nanvuka nesenvuka kati bwotuuka ku nanvuka nesenvuka bakulaga manyiraabwe nabunya kati nobuuza nabunya permanent secretary abeera ludda awo ng'oteredde mukama mukama mulungi kubira katonda engalo sebo taata mukulu kola bwoti abange mukubeko mungalo ffe twazaala obulungi era olwokuba nga mwazaala bulungi ebyo byonna ebyambadde engeri y'ekiisira birabo byammwe era bigende n'ekitiibwa kyabyo ono nno gw'olaba essebo mukwanjuddako waggulu mukwanjulira essebo musajja mukatulikibwe kkacukacu obwedda ali wano atandise abalokolo oba banyiigira banyiigire omukwano gunaddawo ekya kasita baleese ebyerubaga kati taata gwewakulidde abaana ab'obulenzi biibiri twala mu sitoowe ey'omusanvu tugattika n'ebyaffe ebyabalokole mbadde mmanyi nti ono yakebera omutindo era omukatoliki muzibu nnyo ebintu bisatu omukatoliki byatagwa kirwa sappule yesooka okulengejja wano kyuka eno muvubuka tulabe komaawo ekyokubiri omukatoliki tagwa opena era yiina agirese wano we bamuweera wasumululira bapisa ekyokusatu abaana ab'obulenzi nga mujja wamu ekyokusatu taata ekyokusatu omukatuliki kyatagwa empeke za kamulali nnyo oba ttaano ziba mukapapula yowaayo ntiosooka otwala empula muvubuka oli mukatuliki nabalimu zikola ki empeke za kamulali ezo aa bakatuliki balungi webagwira ku nva zaabwe baziragira omutima nvaaki azirunga naawe n'otya nvaaki enva z'abakatuliki nazo zeetaaga okubuuza ennyo anze fere tuzimanyi kye tuli bakatuliki abakatuliki baabali eri kwe babuuza era bajja kugamba ndi mu ddiini zonna eddiini ekkirizibwa okulya emmotoka eri ekyo motoka ki ipusa taatawa ipusamu kikaki kati gwe noba ng'oli haaji n'owulira nga bawuza tugenda kulya ipusamu n'obeeteekamu oba owedde okukomba ku kamulali sebo tulese obujubirando obw'abakatuliki yesebo kubanga buli omu kyaba nakyo kyeraga nakyo n'omwazinyi yeeragana luba bwatuuka taata akwata lukwata ati n'atuna mu kibbula n'atandika allah nalubaza oluki olubanga lukwatiteko yaaseka ojja mmuttira mukatebe yaagambye bannina naye obusiraamu buzibu nnyo osanga omusiraamu nga ddala yaweza alufu ku lulimi nze nabeewuunya ne mu kuziika twalina omuddu wa allah siraamu bokka ebukudaala si bwokka n'eddiini endala kati abaakudaala bati era olwakwata jeneza nga tumutwala ne basuulamu oluyimba olukudaala lutya taata allah abadde ayina yina nga yina yina nga yina yina allah abadde ayina yina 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 nebamutuusa gye tumutwala we nasinga okubatiira nebakola batya twasanga bakisimya ekinnya kyabwe nga basimyeyo ne kamwana ndaani katono nnyo ng'omusajja gwe tututte munene ani ompaka ewaga ennyo alekawo empe bebamanyi bwekyamaanikayembakwogamba aa kyeyamaani w'ekyalo kyaffe uganda naye alina erinnya ani linnya kyeryo poliisi ekuuma ebidduka eri tetulina poliisi eriwala tewali kiwedde alimanyi linnya ki pakarast eryo lintwaza terikutwaza muzeyabeeyo tumukubire engalo ez'amaanyi maama obululu obungi obwatuwanguza bwavaawo.